mara msiza kwenye mwene wa nyumi roba wana omuza jinaka mbuko inafika na inga lawa manchwa ina na chuchu class wetu jira mnange ne tusanyuka muyate tunakola chi nino mugenyi wano mu studios olinakola lero mbadde nsaba atwe yanjulira manya ne javiride mpozinga sindikatana bakutwe yanjulira njagala okutwala omukisa guno kubajukiza okunywa soda fo wako kakola bamukoze mu bika ebyenjawulo abaka matino sodono ali mu sprite crest fanta kale mumufune mumonywe ewanalo banayi muzikirize nebaze kumchala nyiriza andabirira obulungi bwati owasaluni impression bamuyita Beth Elizabeth mukwano neyanziza nabagamba mu abagole bwoba oyagala kunyirira kwegamba abageya bafune emirimu bafune ebyokkola bale muwenga abantu ebirimu ebyokkola bwoba oyagala bantu kugeya obawe ku byokkola oba wamu eddakiika genda ku saluni impression buza Beth ogaba naye nakapachwa tugambye tujje wano ayigiriza abaana okusiba enviiri okukola enviiri okusiba abagole gauni za zirina ebyokwanjula ebyokubuulizaamu byonna ku saluni impression yanyiriza bambi ne mbakuba ne mufuna ebyokunjogerako neyanziza mwebale kunjogerangako eyo kunge yakumpa maanyi n'abantu abalala abatamanyi nabo ne basobola okumanya abamasaluni mbalamusizaako nnyo mwenna mwebale kubanga mutumbudde nebaza abakyala abagole abajja wano ogula ebizigo timwebale gula bw'oba oli mugole ebizigo ng'obyagala obitwala w'oba oli wa next month obinona mwezi guno bw'oba oli wa the other month bw'otyo at least mu weeks nga satu n'oba ng'osobola okunyirira obulungi ku mukolo gwo buli omu n'anoonya kyakugeyako nga takiraba abakyala abalina embalabe abalina ensundo abalina enkovu mugaba nabagamba nti ennamba y'essimu ey'okubako 0779528626 gwayagala okumanya ebisingawo akakebe k'ebizigo akembalabe tutandikira ku mitwalo esatu emitwalo etaano emitwalo musanvu emitwalo kumi n'okudda waggulu sayizi yo gyotwala bakomplaininga nakakati fe fe abavuma amaabi era twasalawo okutabulaako akawansi ebbeeyi y'omuntu wa bulijjo mukwano naawe osobole okutwala kale eyo ebbeeyi ab'embiko twabatereddewo edduuka mulimu n'obuviiri mulimu obugatto mulimu obulega hearings buli kyoyagala mu dduuka eryo liri awo mu Chinatown ojjaddirabako ekipande ekyanakapaki waggulu kinene bulungi ekinewunyisa ti ate abantu bava iganga ne basala ne baddambiko okugula ebizigo kale mwebale nnyo mwebalire ddala kubanze waliwo lwemba nzunze nga siriiwo wano mwebale nnyo mwebale kuwagira switi nsanyisa okulaba wasuza otya amanya ne jovilide amanya banyita tonjirwe Agatha Nviira Magwa Magwa wano mu kibuga jinja nsanyisa okulaba Agatha oli muki bannange gwagala okugeta olusoga gwe banaakubira obwerere oli munyankole buza ku banyankole banno nabo babeerako nga bawuliriza abanyankole boona bawuliriza mbalamusiza bannange abanyankole muliire muta abatulikiriza abalukirize n'akapancu totulekaawo totulekaawo tuleke wano kakati tubuulire ekikuleese ebizibu byo byatandika bitya enyawo ebizibu byange abadde ndi awo ebiro asatu mu kimu omusajja n'akeera ku mulimo n'avaayo serera bulungi muzindala n'avaayo n'angamba tofumbye caayi nimuddamu nti ffe tetusinga kunywa caayi oyo kanitumutandika okufumba teekako caayi n'akwata omwana nibagenda omukisenge nyina omwana omuto nibabeera omwo nintandika okufumba caayi okuyingira omukisenge ninsanga omusajja wange omubiri omwami wange omubiri guli kumusiiwa nimugamba nti obukerenda bwe we buli mulwadde wa allergy omubiri gumusiiwa n'azimba ani oyo omusajja wange bamwita Mugisa anti bw'abanga musajja wo olina muyita mwami wo kubanga abasajja be bano betusanga mu kkubo eyo yaba buli mutanza awo musajja naye obanga mwami wo wa waka mutata w'abaana twawulire nti nesanga omwami wange mu kisenge ng'alina omwana
Kato kusango mama mchisenga rukweta kwa ni mgamba. Ntikange ende nkulete robu kere nda mazo kungamba nguvuwe deobga obu kere ndobga wabu gita dekisa. Na gamba tinja kugenda yu mtauni. Ni mgamba ntoja kutambula otio kugenda kulete obu kere ndomu virugukusiwa. Ntikatume boda. Na gamba tofayo kangende ndeto bukere nda nkome onye chayi ngende kumurimu. Kati na agenda na chayi tuya kuma okuvanoro. Okunywa chayi tuya jinywa na agendo baya agulo bukere nda na baya kuma okumurimu. Sima nyiti ya kuma uwaka. Bwente bwendi sima nyo msaja tunonyezo msaja. Na ange kusinzi ile mbelo msaja wangi. Tasuranga uwa bugeru. Tasuranga kwa wabweru. Tasuranga kwa wabweru. Kati nituwela oningamba nti msajoyo ya suzewa. Umami wangenga tasura wabweru. Ni intambula mumadivani alo msajia wa mwita beni. Ni mgamba nti beni umami wange chiroti yako mieo. Na gamba nti mugisa nga tasura wabweru ya suzewa. Hati katumukubile sumu te sumu ye ya resi waka. Yawa deritari wa muriro ya artureke dengu turuchajingi. Kati na kubira muganda we ya vera mbiko. Na mkubira atumugisa ya suzeyo. Ori na mudamu ati ya suzeyo. Ati simulavye ku. Ni mfayo ni ntuka wakani. Si urira mirembe. Ni ndamu ni mkubira muramu wangoyo. Na akumao. Naza, nchitutambule mungu tunonye kwa mugisa. Mugisa nga hata suranga kuwa ugeru. Mekwano je, tumanya timanyi. Nchitutandiko mutawune na hata nduko kumutambu za ntunonya, ntutuka. Kupolisi, ntunonya, nturabanu, baturagaba, suwe. Mugisa tarimu. Nituvayo, amani, ninga mata. Kankube mchare sumu. Ninkube la mchare wa mramu wangi. Nimugamba, nto waka bigudeyo. Na gamba tineda, mtu mugisa atariyo, atisimurabyeyo. Kati ni ntura omusajja bw'abataruwa bw'aruwa. Omusajja bw'abataruwa muganda w'aruwa. Nga tuwala walala indoza omugisa asobola kugenda. Ya kabula banga cha, maze banga chinga tomulaba. Weeks bili. Nga tomulaba? Simulaba. Kati ni... Ate simu yeriwa? Esimu yajire kawaka. Yabade tariko omuliro. Akola? Yabade akola ku PMM Jinja Girls. Ku Jinja Girls wano? Ngakola mulimu ki? Yabade aluwa compound, nkokomanyi, emirimu yaba wano baswipa swipa, bakukola kweyera, kukola ki? Ngasawa ku somero. Kati ku somero eryo erya PMM Girls wagendayo? Nagendayo. Headmistress n'oyogera naye? Nyogera naye. Bo bagamba basembayo mulaba ddi? Lwo lunaku lwo nabo bamulabako. Ngu bamulaba mugisa lukufuluma lukugenda kugula obukerenda nungu na yababulira n'okubabulira. Gwe wasemba omulaba yali mulwadde mulamu? Yabadde ali mulwadde lwadde bulijjo omubiri gumusiwa siwa muku. Naye nga taba mugonvu. Taba mugonvu. Gumusiwa bimala nibivaako. Yagenda mu maddwaliro ku lw'obulwadde obwo ne bamukebera bakebera buli bulwadde bwona naye basanga allergy. Yoyo mwami woyo yali ku TV. Yoyo. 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 Wa myaka ngemeka. Aine myaka nga 38. Omutwe gukola bulungi. Omutwe gukola bulungi. Mumaze naye ebbanga ki? Tumaze emyaka 13. Mulina abaana bameka? Tulina abaana bana. Oba mwayombamu. Nedda nnyabo. Abantu bona bona boogera ngo boogera ng'obuluusi twayombamu. Nze mbanyonyola amazima. Nze omusajja sikigaanye omukyala n'omusajja. Bayomba yomba. Na efe twabadde tutalina buzibu. Sigamba ngu tubeere mu birungi byokka. Tuyomba muko naye twabadde tutalina obuzibu. Na muli bulungi. Twabadde tuli bulungi. Ntubeere mu mbeera zaffe omuntu. Nze ndi mukyala wakugumiikiriza buli mbeera gyonna. Ate n'omusajja wange musajja wakugumiikiriza. N'obwo otuuka awo magwa.
obunaba datana bakunje yo mucyaro ebiyaba dayogera nabantu abantu baroza mu nebintu nguze narozo musaje naye teri dagara oyo musaje yabada inembereze sikugamba ngo musaje musaje wabantu abatambura mu bakazi mu bakora ki ebyo tabiri munaye yabada nywa kumwenge Kati gwoloza ali wa mukuloza okukwo kubanga ongambye nti balamu bo be bakufukidde ekizibu tokyatuula waka yinza okutuula waka sikyatuula waka yinza olaba owaffe busenyi batuleete eno n'asangayo omusajja ali mulamu n'abaana omusajja ya ntubeerawo yanteera kwaka bizinensi omusajja n'akwatwamu obulwadde nimbulira abo waabwe ntugezaako obwo bwaharagi ne balaguza naye owulira nubuga omusajja oyo omukyala yabadde atanaba kugendayo oba yamukoze ekyo oba yamukoze eki kati obwo obulwadde bwabadde butandise okutereramuko kati okubula kuuko n'okuyingiramu kati bo balukwogera ebintu ngunze n'amubuzaako abo waabwe nze n'amubuzaako kati nga nsonga kirwaki obuzaawo kitaawe w'abaana b'abaana mba mutekawa siina mulimu nzi siina mulimu omusajja yabadde ampa kyakulya buli kimu ng'obwomanya embeera mupangisa tupangisa baana bameka abaana nyine bana awo kumagwa kati mugenda kikola mutya watali tati nze manyi nange nkomyewo wano ngu munyambe omukulu n'akapanto ekindeese wano mu studio banange munyambye nze ntambudde tunoonyeza omusajja omusajja abuzi oba yafuna omukyalo omulala nga gye yalaga kati yakusiibula omusajja tewaliwoko kantu konna kewali olusuubiriza kewali olabye oba bamutta nga yayina mpalana zeeyo ku mirimu nga bamutta ne basuula eyo nange ndowooza bwentyo ku mpalana omwo yali akunyumizaako ku bintu ebyo bwebityo bwebityo ebya ku mulimu nedde omulimu bulijjo yabadde agendayo atalinako mirembe obuluusi nibamuvumavumamu nko n'anyiga n'akomawo n'ambulira nimugamba ntofaayo naye omusajja ono simanyi banange mukama anyambe bwaba waali yakomewo waka ndububi na ku mulimu enyumba ya ku mulimu n'abadde omusajja atanaba kumala wiiki bbiri abuze ne bakomawaawo ne batandika okungamba ngunve mu nyumba ngumba mpe transport ngende mu kyalo kati ninyawunya nti omuntu sinaba kumala obuudo ogwo omusajja atanaba obuluusi oba jjala oba alina ewagenze nti agende kusanga tutaliiwo wano nti lwaki banguwa bwe batyo kungoba bwe batyo mu nyumba nange ndikwewuunya nti ki mukama nyambe nkomyewo mu situdiyo okulaba omukulu n'akapantu waaba asobola kunyamba nyambe omu mbeera zino zindimu Faizo tutereyo ekifaananyi ky'omwami ono abawuliriza abalungi abali ku lutimbe mutunoonyeze ku mukulu ono atali mulalu ayogera bulungi oba nga yafa omukyala agamba nti ategeere nti yafa bw'abanga bw'oba gy'oli swiiti kubira mukyala wo omugambe nti gye ndi tonnoonya abaami abakola bwe muti timbasaba bannange ebiseera ebisinga omuntu omuleka omwoyo tegukkiriza nga tamatidde bw'aba gy'ali mukwano nkusaba nkusaba bw'oba gy'oli komaweeka bw'oba toyagala kudda kale mukubire funa kolo bokisi yonna omukubire omugaye nti gye ndi temunnoonya oba nagenda mu kyalo oba nafuna kiddiiru oba weeyiye oba ndijjuba kyonna kyoyagala omugamba naye ategeere nga gy'oli ne kati bano bamugobaganya mu njuba ngaagenda mu kyalo ffe tetukya munnange abantu bwe batyo ensi ekyuka n'ekukyukira omulundi ogwo omulundi gumu abalaba ebifaananyi ebyo ku lutimba eby'omwami bamuyita Mugisha Mugisha Lemjio eryo siriwulira bulungi Mugisha Lemjio wa myaka 3 mu mwemeka 8 musajja musanyufu
achari muvubuka. Chicho bicha mutuka ko. Nange simanyi. Tumaze myaka nga 13 na ebino ebintu tabikoranga. Nobwa atambara natuka mu town. Bwemba nyine sima kuba mama runa ngenze ndu mu town. Bwemba atambude wa nambulira bwa bafunye wo munumo nambulira teri cyankwe ko musajoyo. Ko TV TV yaife kusobye teri atasobya wade nakole nsobi teri atakola nsobi teri atukiride agabye nti munange koma wo switi omutima gundi bubi abana bana nyumba ya kupangisa omuntu mubenga muyombye ne kiruma nnyo omuntu okutambula obutamuzinokera ku makya n'otambula n'ogenda munoba omulesotya obulumi obwo ebibuuzo atukisa nago bannamukola ki oba kiki oba kiki bannange bannange obirowooza nga tobimala mukwano kwadde omuzindalo gugwo mubuulire byonna byoyagala okumubuulira ku mpewo ogwo nga mikomawo bwemba nasobya kale nkubira oba waliwo ekikyamu ekyaliwo kale tutuule twogere bw'oba gy'oli ng'oli mulamu akomewo banange mugisa watuleka wakomanyi embeera za waka aworabe w'oli mugisa saawa eno okomewo at least olaba abaana boona obwo butakyanjagala nze nkimanyi ng'omusajja wange anjagala teri kintu kyonna ekisobora kumunyijako omusajja owange mumanyi omusajja owange n'obwayimirira n'obwa bano abakyala beeguyaguya abasajja ababuulira ati nze nyina omukyala wange mama Rina mugisa bw'oba w'oli komawo waka oturabe at least nabo wamwe bakurabe konze ndi mu mbeera mbi nnyo ku rw'ensonga yo wamwe bw'oba woro olumulamu komawo nkwegayiridde mugisa oba abantu bonna abali kumpi weno abawuliriza bweba mwine ayimulabye musajja oyo mugisa mutukubire mutubulire banange tuli mu mbeera mbi fenka ba famire ya mugisa tukyalina mirembe fe tukyalina mirembe tulyawo kale kampulizeko ku bantu bange tuwulize ku nsonga ya mugisha ekutta kati omukyala agakabye ngambye banange nze kababe banabawala abasibo bubina ababuulira nti nze nino wange mama mamani Mama Rina. Agambye munange komawo. Ky'omulumya omutima bw'oba gy'oli. Namwe abalaba ebifaananyi ebyo ku TV. Obanga mulina omuntu oba gwe mwaziika nga yeefaananyiriza omuwami oyo. Obanga mulina omuntu yenna ali eyo obanga yagwa ddalu. Munange tumanyi ebintu. Ebintu buli ensi eno ekyuka. Obanga yamala n'atabuka omutwe. Tetumanyi kituufu kikyaliwo. Naye nga famire y'omwami Mugisha bambi omukyala bamuli bubi bagamba ye yamubuzaawo. Kati ono omukazi watu abuzaawo atwala wa. Ngawulira kubateesa amagezi ki ge tuyinza. Ye muyinza otuwa. Tuwawulize. Hello. Ali ku line. Kale munnange. Nawe gye baliko. Chichi netiwaka. Chigambe chiuri. Banange nkuri da tata wangi. Ye Mugisha. Bana, oja nga mwagala nfulume mu TV nzigyeyo. Naye webibanga bya kugerera wano ku leediyo bana eyo bw'oba okubye essimu tukusaba yogera bulungi tutegeere ekiki ekiriwo. Kale, katuwulire ono ky'agamba. Halo. Halo naka. Wanje. Nakuweereza mukwano. Kale munnange. Nduba netanubwa ebiseera ebisinga bungi nga ntera kutya mpano nkwera. Mutufu omukyalo oyo nze naakaapa gezigempa omukyalo bino nti ebiryango nsooke mubiseku ebiranga ku leediyo ndowooza
goli yao era bye bino bye tutaddeko ateri ye kirange kisinga wana kano pese chinda chichirungi kano chitagaya aliwa noza chizo kuyamba ku msado yokone kano msado yonongi na kukamu yu mchalo mwota ntumbutu kwa msado wakuli yo kira ye muino muino karikuli dayi namba kwa nama kwa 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 wabali mnei kuhuli riza webali nyo webali redala alikula ini hello alo yalo wanji sebo wale kuna kufanji kare munange nawe webali ukuhuli riza wale nyango yomukata wakesu kie muwa agende wali wanyina umusa jawo agende wakese aha agende wakule wano kule kie wano eh yes sebo wakwano kule kie wano walangire umusa jo yo bambwa bata namulangire koko kumurangu banange cheno chetukoze no program ya bwerera ateri ye kisinga wano bizali bani wano mutembe biko district nakakwacho tumiranga ko e kale bye bye munange ne yanziza we bwacho bwatesezza era nansa bano okumutumira bwate munange sajja mutufu arabe nsine nsinji tumira yes jisi mutumira narongo wasubodya mama ha we bale kuita mkalulu Bole kama mama tusula kubutache. Butache, mama na kusafika, chari mtu wa maji. Mama. Yaende na kai kama kali kazi mwa kali mwa mungu. Omu kama yemubezi. Yemubezi na kato na kaya kwa mkuu na mbwa mbwa kato nda. Ah. Atina. Ndachenda ba. Ina kama siri kute. Tukarora hapo. Uri mubi na mukubira muranga ariyo kifara nyite cyamugisha bambi tukaba kuri kasi ya mbe mu cyane ubanga Uganda yari ugatokora tori na murimo uri na abana kandi tori na cyarisa era manyi asora bubi na abana sukari ari nya buri kimwe ari nya bambi ngo tori na murimo rero mukazi wa twari kunya kunyamani bamara fenetse tukaba kuri kasi ya Uganda no buri ariyo kifara nyacho ayambe Ayambe Neyaziza munange switi wange Nalongo mlunji Mpo mode webali kutesa Mpo ziku nsongeyo Abalunji abatu uliriza Oba abatu laba Abantu banji nyo Abazenga babula Oba mchigende ledi Kumulembe guno Abantu babu zidua wonyo Waluwa bebasiba mbuvera Neba mjie bujiri Neba msule kangulumira Waluwa bebasiba mbuvera Neba mjie masaka Neba mkube bugembe kamba bulira abantu babula nsonga za politics nsonga za mirimu nsonga za bakazi nsonga za buntu no butono tono nyobwe buti bana Uganda emitima jitubadde chi emyoyo jamwe jitambulira mu banga nze nandirowoze zanti banange buli arabye kifananyi kya mugisha ngo munga nalongo bwagambye bwaba yafa kale tumanye nti omulambo gwa mugisha twagusanze mabira Omukaza kakano omwoyo banenze sachagala bana Uganda kukaba na dalanga muntu wa wansi omuntu wa bulijjo programu eno owekitiibwa yateka unga ya bwerere mujje tusangula amaziga nze wendi buli agala okuteka wana ekibegabega kabira wendi kabira wano kale nja kubanga mbalabirira ku nsonga eyo nsaba banange buli alaba kumugisha oba wamula bako oba otebereza oba ali mukomera oba ali mu company oba ali wantu nga yafumbira obanga yawasa kale tutegere emyoji tukakane tetujja kumujja yofe bwabanga ajafunira emirembe ki ndoza mukufunira omukyalo ne saa zino muri misiki wanga gwagalogwagana alinge yatapoko omutwe ye kiyaroze echo mugisha ebisigade tagala kumanya ndetero omukyalo oyo ali ku NBS hello hello Na kajibareko. Kale na wejibareko. Mama mtu kumaye chiwani. Aha. Resto manyetu mtuwe kwa jira. Aha. Omanyingo mtaji asobolo kuwa so muka zinabela na yoku malomu waka gato shimani. Na inga mnyumba asulamu. Mwana guwama nche tuliko yenga fetusula kubutaji. Na kambula na agenda. Atina tujiri waba neiva. Omutaji ajina wa msulamu nyumba na wa msule ujiri nyabamu siku. Ozukira nwaro weka mulikoba bije kamunya musule bikiringa musena yinga tubamanyinga nayinga bamukeyo kiro amazima
oyo mukete wabanga yafa wabanga awulira asiyaka jukiro omusali gwe asambula akomeyo mu makali yemukyalawo wabanga yawasa era nga awulira atambula akomewo atuyambe ale oyo nakulabudde nti bw'oba munnange nga gy'oli wawasa tuyambe buyambi fete ate bayira w'abasajja muyiza omuze guno obuvunanyizibwa bw'olaba nga bukususeeko omukazi abakazi nga bakabira wano naaka nze nazaala basatu mulundi gumu nze nazaala bana nze nazaala mukaaga kati kiki anti omusajja olwabiwulira amawulire teyagalinda n'atambula n'agenda nteraayo maamaani kazi wange egwani Mama Rina, tarayo Mama Rina munange, n'ekifaananyi ky'omulenzi we, agali bubi munange, bulwagira nga otukyusakyusaako, hello. Mwebale kutota mu kiraasi n'aba banjo. Mwebale kusoma. Mama Rina bandi tati we bafu, tati n'aba banjo tete okobera abantu nti owe kitiibwa n'aba. Tati byakozeeko. Tati kusoka yonka, oba ikiza yonka. Mama Rina n'onyeza zena, nti mubikere ky'omukyalo oyo. Waliwo omwana mulala avuyirako ku ngweriro bamwita badala zakalikwali omwana ono yayenda omwata gwawe nga bakali baana bato oba nga bakanaire mu ibindaawo yaye omukyalo olubuto omukyalo era ataala omwana era tulikuteeka omwana bukyali n'emyaka ekumi n'esatu omwana akuze kale omwana bambale tabane takyoka omukyalo gwe yazaalamu omwana yalaluka omutwe tweyanza tweyanzeke bwatyo big investor bwatyo bwateseza kale we tovao Bucha kumacha, enjuba nevayo Koro nakulupya Kera kwezibula, bowa safari wabera Yuko lako, kabunyomu alabone kane kane Netamanya webinaba, tuwanya wano malako Yono sanka tobimanya Tamera butamezi omalili zofunye biwundu omukwano gwekutu abamu batomera balala ne bayitawo akuwachaye kimusigula ekikutisana kunerabira mamulaswaza mante chago agakutisana kulya mukene mamatafaswa wenna mutima nememe tewani tisawo akuwachinye cheche kimusigula ondeke Kusikula
kula kundeke nene yasa yasa nene malayo kula genti kwa gala siyo nani.